Moses Mayanjo mtuze wa ikisao chibira nga mfuzi wa boda boda mchibuga Kayunga ya tuto mwala Jennifer Nachimbugwa kwa lukua kutambuza viziko kupolise Kayunga nga mulanga kumukula chokaba mtuta wakabia sanyusemu omwala na gana batuseka mulese mugambi nkomao ankubila simu mbu atako mio wa mkumba mga ilmai mamai mwade simanyiti ataka mambu tanjaka la simanyita kwa sina inga tevi yangi ya vili yangu olimukuzi bukuzi oba ngeze kukula angako katina kufuna antio kulala namba yonji inange la tulife ni notu kakone wangu uruare wadono nyeze Mayanja agamba nti omuwala ono amulideko sente ze ziri wakati w'omutwalo ogumu n'ekitundu n'ebiri kyokka nga takkiriza byesanyuseemu era nga ayagala amuddize sente ze. Kangamba weesiga byasatu bitaano ninkuwa bbiri bitaano nongereko olukumi n'otabigula. Ate zoolya zinkumi bbiri zinkumi n'ebiri. Abandi bano abawala bayaaye munnaaye. Niyawa wali naku zinu, mateka gali zetwala ya tuwa gunjule. Kajija Musa unekota Musa. Nante lao wangu mzikiri zamba nino kuwa sento soro kumatila. Kati ateo sazeo tu seneka tu viganyi, teke te chiche chibi kuganyi sisa. Mayanja wambia kavelo mbadengo izo muwala nesimu. Jaga mantitai ni elimuye ya jimu gulire langa minobyo na habitute kupolisi. Boya kiriza. Nindani kumuteka nga mwuchi sente za ngao. Na muteka mwuchi sente nesimu ye yalitekula. Ninjikulira mula ini, nindani kukula. Wabula Nachimbugwa agamba sente za Mayanja ze yakala tezuka 15. Atena ekirala nti bamwetegereza yesanze nga tayinza kumwagala olw'endabika ye mbi. Atenga abuyiwa wansi ng'enjogera ennaku zino bw'egamba. Mpa sente 15 nange nenzikwata. Ate olala lwe yakuweza enziri. Tere mbizi yampa, sante za mbili. Kando mwana nami kamiyari, abuza abuza, ninawa juli za asobolo kukuruma. Balete, balete. Kana wewe wapa waleko game mbungenze wone yangu lila laini. Naogenda. Igwe, sora kuja uo. Kati wato ono nye yore se ulawe. Kati wale ro tu sote uwe. Ngende kula weo ulawi. Ulawi tugendo da weo, jembera. Nange nende kidita. Aslamu. Wangi? Asalamu Nachimbugwa ni wategereza Mayanja nga bwali n'omulenzi omulala muli obwongo. Bwatyo n'amusaba amwesonyiwe wabula nga ye Mayanja asigadde akalambidde nti ayagala sente ze. Ku sente zange ze mbadde mutaddemu. Wabanga tanjagala mbadde nsaba azinzirize. Sina sente kikumi gye nina kuwa. Wanateeka mu sente mu. Kati nkukoze ntya? Nkusibisa busibisa nzigweyo. Oluvannyuma poliisi etadde omuwala ono nga temuguddeko musango ne Mayanja n'alinnya akagaali ke n'agenda wakati mu kutolotooma. Sawulo ow'okuliira yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Agende n'ebizibu bye, njakufuna abalala.